Era musajja gwe nkwagala, sijagala nti kati sikyakwagala kuba tolina kyewali omu, naye tulina okutya ku ggwe nti okuva embeera bwe yabaawo ey'ekibiina, buli muntu gwe bajjako kaadi yeegatta n'empuuga okulwanyisa omukulembeze waffe. Era fiya gye tulina gy'oli si lwakuba tetukwagala, kuba tukwagadde kuva mabega, naye embeera y'okutya nti buli muntu gwe tuli atafuna kaadi yeegatta n'abo abalwanyisa omukulembeze waffe, yeyoka gyekyo. Era njagala okiddekyo, bwe tunakwesiga togenda kufuuka mulabe wa kibiina kyaffe, kuba ffe tuli batuufu. Ekibuuzo ky'obuuzizza kinkwatirako ddala. Ebiro bikyuka. Bwe nali ndeeta ekibiina kya Nuupu, bangi abaali nange mu DP mwayomba era mwannangira okubaleetera ekibiina ky'abayaayi. Neebaza Katonda nti kaakati ekibiina kye naleeta nga muyomba mukyagala nnyo, nkyagala okusinga gwe. Teri ayinza kwagala mwana kusinga oyo eyamuzaala. Poliisi ng'etugobaganya mu buli wooteeri, abantu ab'enjawulo nga batugoba mu maka gaabwe, naggulawo enzigi z'amaka gange, ekibiina kya Nupu ne kitandikira mu luggya lwange. Nga poliisi etwetoolodde, nze ne ŋŋumira obulabe. Kyagulanyi gwe mutenda ne mumbuulira nga bwe mumwagala ennyo, yabagamba nze namuleeta ku bwa pulezidenti, ate teyaliimu. Kyagulanyi gwe mwagala ennyo ne mulufuula nti munsinga, bwe bamuggalira eggulu mu barakisi, nze namuggyayo nga mwe mutyayo kubanga tewaaliyo mawulire. Abaagala okweragaalaga ku bukamera, bwe bamutwala e Nalufeenya temwalinnyayo, mwalinda mmale okumufulumya era ne mufulumya. Ekibiina nga Kibalama akinonye, nze nayitibwa okukola omulimu ogwo. Ekibiina nga kyetaaga constitution, nze nasabibwa okugikola. Bwe twatuuka okulwana okuggyawo court martial, nze nalwana nengizzaawo, nengiggyawo. Omukadde yagizzizaawo. Mukyanneetaaga oba nedda? Kyesaagala basuubiza nti mwe beesazeewo okutambula nammwe mu kibiina, mujja kunsalirawo emikwano gye ntambula nagyo nga mikwano gyange. Tuteekwa okubyawula. Ekibiina ky'ebyobufuzi kyendimu ekya NUP nze nakyerondera era nze neesalirawo. Ndi subscribing member, n'oluvannyuma lw'okunzigyako kaadi, sente zange eza buli mwezi nziwaayo. Mwe abalowooza nti ekibiina nakikyawo, buli mwezi omutemwa gwange nguwaayo. Njagala omukulembeze w'ekibiina yenna ajja mpakanye nti buli mwezi tebafuna sente zange. N'olwekyo ekibiina kyange nkyakyagala, era omulimu omunene gwenjolekedde nga mmaze okuwangula akalulu kano kuddayo okutereeza ebitatereera ku kibiina kyange. Nga mmaze okubuulira ebyo byonna byekikoledde, ani yandibadde ayinza okunnyima kaadi okuggyako ng'aliko lukyayi? Naye saagala mbalimbe nti emikwano gyange gye ntambula nagyo gijja kusalwangawo byabufuzi, nti nja kutuulanga mu ttabamiruka w'ekibiina nsalewo ani mukwano gwange. Ekyo sikibasuubiza. Singa saali musajja ayimirira ku magulu abiri, oba oli awo nammwe singa temukyali mikwano gyange. Museveni alina ssente era agaba, nange nandibadde nabatunda. Olaba bwe mwabadde mutandise okutinkiza, naye mu mwezi gumu yakoze endagaano abatunde n'agamba nti kakati abawozeeyo waagunda. Naye nze myaka 15 ng'omubaka wammwe omwesigwa, olwo bw'anaalayira taabatunde ew'omukadde? Njagala tukkaanye ku bye tukkaanyaako. Olunaku olumu twali ne Honorable Amanya Busega, n'atugamba nti yasisinkana Mbabazi n'Otafiire mu 73 nga ffe tetuli bazaale. N'agamba naye kati olw'okuba nayawukana nabo mu byobufuzi, omukwano ogw'emyaka 50 ngusuule kubanga nfunye emikwano emijja. Ekyo sikikusuubiza, muto wange. Nze njagala nnyimirire ng'omusajja omukulu, nkolagane n'omuntu mu famire y'omwova temulimu beenabeemu ne mwoyange mwebali mbatte. Abamu ku be baawa kaadi bavudde mu NRM omwezi gumu ne bayingira Nup ne bafuna kaadi, ate abamu tulina n'obukakafu nti tebavangayo. Muganda agamba nti abatuuse kugga beerabira embooge. Eyo y'ensi. Muto wange, kankugambe ne kino, saaliwo, Isaaya ye yakiwandiika mu ssuula eya 26 olunyiriri olw'ekkumi, n'agamba nti omubi ne bw'omukolera ebyekisa talyagala bya butuukirivu. Si nze nabiwandiika, Nabbi Isaaya omulanzi, nga ne Yesu tannazaalibwa. Nze nja kukola ebyange bye nnina okukola mu bwesimbu, nga nnyimiridde, nga nsalawo ng'omusajja omukulu ate omutegeevu. Twasalawo tugatte ebitone, buli muntu aleete by'asobola abiteeke ku mmeeza, tuggyemu eky'amaanyi, tuggyemu ekyobuwanguzi. Otusabire Katonda atuwanirire tusukkeko we twasisinkana. Waliwo omulala alina kyambuuza, abooluganda?